Gwe omulabi waffe omulungi nkweyanza nnyo okwekuumira ku channel ya feno olutatadde weebali nnyo weebalire ddala okola ky'amaanyi nnyo erinnya nga bulijjo Engineer Samuel Ssegujja ku lwa Plasamk Construction Professionals Limited. So nate lunaku lwaleero enzize nziremu ekibuuzo ekya munnaffe eyabuuziza nti eno 2-bedroom house yatutte ebintu bimeka, biki ebyage amabulooka kale mu kuzimba cement. So njagadde ekibuuzo nkomewo nkikyalinge nammwe kuba eno enju twamaze okugisereka ne ceiling buli kimu kyawedde. Gwa ayagala omanya ebisingawo kebera mu video zaffe eziri awo wansi, ojja kuba ogiraba eno enju. So zenziremu ekibuuzo kya eyabuuza ekibuuzo 2-bedroom house material ki gw'oyinza okwetaaga eyagenze kweno enju mu kukola ki mu kugizimba. Nate nga bulijjo nkubiriza gwe atannaba subscribinga ku channel yaffe, subscribinga sharingira ku munno video gy'oba olabye eyali etaaze omukolero omulimu bwe guti. So nammwe abatuwadde ku mirimu mwebale nnyo, mwebalire ddala. So gwe owa 2-bedroom house nga nsaamusaamu, ebisenge nga si binene nnyo, funa olupapula ne peni tutandike. So tugenda tandika ne bulooka. Bulooka ozojja okwetaaga okuzimba eno enju bweti nga bw'ogiraba bwefaanana munda yonna yonna. So ojja kwetaaga bulooka bulooka 1,500 nga buli bulooka tugibalidde ku siringi 250 nga etuuse ku site. So buli kimu kibooko transport biki 250 buli bulooka nga omugatte bulooka 1,500 oba 1,500 zibeera 1,375,000. Then netuvaawo netugenda ku musenyu, omusenyu ogw'ennyanja forward nnya nga buli forward ya 2,000, forward nnya gize 800. Then plaster ne omusenyu ogwa plaster forward 2 zokka z'obojja okwetaagayo ku 2,500 nga omugatte gye 500 forward 2. So ne prices z'omusenyu guno buli kitundu kitunda price yakyo. So waliwo osanga nga guno eno ogw'ennyanja guli mu 17, waliwo ogusanga guli mu 2, olala 25. So kisinzira kitundu ki ky'olimu era prices kibo ze batunda material waabwe. Nga tuvudde awo tweyongeddeyo ku cement. Sementi oba ojja kwetaaga ensawo 4-5 nga buli nsawo oba ojja gifunya ku 3,100 nga omugatte ke kakadde kamu 3,395. Tweyongeddeyo ku mitayimbwa, emitayimbwa oba ojja kwetaagayo 18 gyokka ejja ekika kya Y12 nga buli mutayimbwa oba ojja gufunira ku 3,800 awamu batunda 4. So naye katugendere ku 3,800 nga omugatte gye 6,800 emitayimbwa 18. Tuddewaawo kansule nti tuli ffenna era wafunye dawo noting ebintu bino. So gwe atannaba subscribinga nga olaba video eno, subscribinga likinga, commenting ekibuuzo kyonna kyowetaaga okumanya endaba nkikuddamu oba jangu ku WhatsApp yange eyatera eyo gyolaba ku screen yo, jangu ku WhatsApp ng'oyagala otuwa ku mirimu biki byonna, jangu ntuukirira twogere. So tweyongeddeyo ku mayinja, amayinja bojja kwetaagayo truck emu, emmotoka emu y'amayinja 17,000. So kalitunsi, kalitunsi bojja kwetaagayo poles 30,
mpozi makumi ya satu ku satu bitano mbuli kalitusomu mungate jemitualo kumi mwenkumi itano tuweo ngede kuchivera hecha blaka oba osolo chita DPC ichivera chino uboja kweta agayo mita azikumi na tano angabuli mita ya nkumi bili mbitano even though awalala batu unda satu so bwetu gatamu jivera emitwale satu mukasanvu mubitano atu obojja kwetaga ya mazi mazi tugabali de emitwalo 10 then chirundu embao za chirundu makumi asatu buli rubao lwa silingi kanana omugatte je emitwalo 24 tuyongeddeyo ku ring wires rings R6 obojja kwetaga yo 16 nga buli ring ya silingi kanana omugatte je mitwalo 10.8 tuze ku bottom atamanyi bottom buno bubeera bubaawo bwe tukolerako amadirisa n'emiryango nga tukuba chataringiwa beam so obubaawo obwo bwe tuyita bottoms obojja kwetaagayo 25 nga buli kamu ka 14 omugatte ye mitwalo 10 binding wire kiloz 6 ku 15 omugatte ye mitwalo 3 netutuze ku misumali emisumali obojja kwetaagayo inchi 2 kiloz 2 bolikio ya silingi 6 omugatte mtwalo gumu mwenkumi 2 inchi 3 nazo kilo 2 inchi 3 kilo ya 5 omugatte mtwalo then inchi 4 nazo kilozi 2 gwe mtwalo nayo kilo ya 5 then inchi 5 kilozi 2 nazo kuba mtwalo so foundation excavation kuba okusima omusingi tukutadeke mitwalo 25 then transport nayo tumutadeke mitwalo 10 plain sheet mita 3 tukutadeke mitwalo 3 obojja jifunya ku mitwalo 3 then hoop iron oba payani obojja kwetaagayo bandozi 3 za payani nga buli payani ya mitwalo 4 ye mitwalo 12 tuvuddaawo tuze ku kigogwa ekigogwa wajja kwetaagayo ebigogwa 2 nga buli kigogwa kya 15 omugatte gwe mutwalo so awo tuba tumaliriza by'oyinza okwetaaga okuzimba so tuze ku tuluzi kansoke nkwe toto eri ziri miliyoni 8 mu emitwalo 59 mu 15 naye ku ekyo ojja kwetaaga ne tuluzi otuba tuzimba tuba tuyina tuluzi ze tukozesa nga omuli ebitiiyo ojja kufunayo 3 buli kitiyo kya gumu kitundu nga mugatte gye mitwalo ena kitundu line enkumbi 2 n'enkumbi nazo ziri mu gumu kitundu awo enkumbi 2 gye mitwalo 3 wirubale emu mitwalo 12 emu ebidomola 8 buli kidomola kya 7 gye mitwalo 5.6 then drum emu ya mitwalo 9 n'ensuululu emu nga ensuululu ziri ku mitwalo 2 so emu ebejja kumala nga tuluzi zino omugatte tuzibalidde ziri tuzibalidde emitwalo 3.6 mu 10 so ebyo byobojja okwetaaga okuzimba enju ng'eno bw'ogiraba ey'ebisenge ebibiri n'eddiiro webale nnyo gwe wenna zaagoberera vidiyo eno okuva gye twatandikidde naawe asubscribinze akomentinze ekibuuzo kyonna webale nnyo webalire ddala
Nate tudingane mu video ya fe oba video zizafe zinadakao mkama katonda wankumire.